Ashraf. Final channel be in the know nga bulijjo tubeerawo kuwa updates ez'enjawulo okusinziira mu ggwanga Uganda n'emirirwano amawulire gonna agabaddewo nga tusobodde ogakufunira tuba tulina okugakuwa olunaku olwaleero ekyetuse eggulire ekibadde kya Asiya mwana muwala Asiya okusisinkana omukulu Bobi Wine president NUP amusisinkanye ku makya ga leero onno era ensasa g'ebadde nene nnyo nga Asiya awula okwetikka omuntu ng'agamba bannaye Bobi Wine n'okubeera nga ddala afuga era akalulu akamuwadde wadde President Museveni awulidde y'amanyi naye ye tasobola kulekerera obbiwe Bobi Wine. Kankuwa katambi kano aka Asiya nga asisinkana Bobi Wine era tweyongereyo. Omanya abantu bamanyiddwa asomera mu ssomero ly'erinnya lwa mukyala Kimbo. Naye ng'oli bulungi ofaanana bulungi akateteeyi konna akaviiri kyokkabanani omwana ajja n'abantu be balitwagala banaye mwe balitwagalira Asiya waffe Asiya naffe tumwagala nnyo mete mutubbako Asiya waffe Asiya we waffe weka mutya we bali bambi tujakombezako Asiya baba yetuli olyota Asiya ono bamwita Ashraf Security ono bamwita Bobi Yanga ono bamwita Akirewo ono bamwita Edi Mutwe ono bamwita Zari bangi nnyo Asiya naye kati nyina gye ŋŋenda ŋŋenda kwogera kamala okwogera n'okutazaako mu nyumba y'empya Asiya n'onfumbira ne kakyayi ogenda kugulira pulasi yakunyeeta Asiya I am sick of it. Jolly restaurant and bachileka abagamba nti nogenda wo ofune ekyokulya obengo osobola okubeera obulungi otekawo meeting Haji Kivumbi ye akusomereddwa n'obeera nga bw'otyo owona ebizibu ebyenjawulo Labongo Art Village tugamba Art for Charity basiponsa baffe betutambula nabo kale katweyongereyo onako olwaleero NUP Egguddewo ekitebe kyayo mu butongole NUP Egguddewo ekitebe kyayo mu butongole ekoze ground launch NUP headquarters wezigendo kubera nga zizimbibwa omanye bigambe bade biyitingana ti Bobi Wine sente zonna eziva mu kibiina aziryabuli yaziteeka mu kifo kye wali ekamokya banaye banaye ekibiina kya famire engambo ezo zonna oba ebigambo ebyo byonna ndowooza leadership ya NUP yabiwulira ne basalawo ne bagamba kale katugule ekifo ekiri Newto ekifo ekinene ekisobola okwa accommodating nga ekibiina ekinene nga NUP nyongera okujjukiza nti NUP ye largest opposition party mu Uganda okuva lwe yali ebaddewo nga kiva ku nnamba y'ababaka be yayingiza mu paalamenti tewali kibiina ky'opposition kyali kifunye maanyi nga aga NUP so onako olwaleero baguddewo ekifo kyabwe kino nga kiri ku bunene bwa eka emu n'ekitundu mu kibuga Kampala ndowooza owulira amaanyi okubeera n'ettaka eka emu n'ekitundu mu kibuga Kampala wakati ng'ate wakalifuna kati kitegeeza amaanyi mangi nnyo
erebi gambo bingi baddebi nzo kogebwa senga omukulu senyonyi tavudde yokunyonyola bulungi waje baje sente zaafonye kifo nga kino kinono senyonyi abadde okugrande launch eranga NUP efune taka makerere kivuru wegenda okubera ngezimba new party headquarters kitegeza bannaffe bali abali bali ba bekawo babali baba lubaga kabowa abakibalama ndoza bategedde ndi kati ekibiina tebali kiddamu kukifuna kubanga okiba kikola investment nga ene yamanyi kitegeeza kikakafu nnyo nti ddala weekiri ebbanga ddene nnyo ebibiina ebirina edikwota DP na yerina nayo ekyayo yakakifuna ekya DP ndoza kifunawo nga tugenda mu kulonda UPC ebadde kabejja n'ekizimbe kyayo ekyo ekya Workers House era ndowooza banabe UP bakope idea ya UPC simanyi waki bataddeko ekikomera kino kyonna naye idea ya UPC yali nungi nti ekibiina kisobola okusigala nga kifune ssente okuva mu assets ezaakyo ddala kati ngano mu kibuga Kampala woba olina ekizimbe ng'ekyo wabula okujjako polisi yo n'okwekalakasa simanyi we banaakikola naye nga banditaddewo business hub awe yakabinga akasi ya molo wetyo nga kwekuli headquarters za NUP kyandibadde kikola nnyo naye tujja kulaba pulaani yaabwe kampu omukulu senyonyi nga nnyonnyola ku mbeera eno eyokubeera nti nno kamoja ekifo kamoja tekikyamala era kivudde mulaba ensangi zino nga tulina activities ez'enjawulo tugenda ne tutawanya pulezidenti waffe n'atwazikako magere kubanga compound nene nifte activities za feyo netugamba nti nedda kakati tukuze tuli kibiina era nga kikulu etubeera n'amaka agaffe nga manene bulungi nga magazi bulungi nga tusobola okukolera obuli kimu tetwali agadde okukola so ekifo kino twakifunye nga headquarters za National Unity Platform zigenda kudda wano we tuli olunaku lwaleero era abagawembe mwe mulidde empanga nga lokwebaza abatuuze b'e Kawempe olw'okutwaniriza era ekifo kyammwe kino kifo kyammwe kya pulezidenti kyaffe ffenna ffenna ekifo kyaffe kino tukikuume bulungi temukkiriza muntu yenna yenna kwetantala wano tugenda ne tubawulira nti bajja nga basaalimbira muno tetubikkiriza ekifo kyaffe kino tukikuume bulungi pulezidenti abalina mu nyesuubidde ekifo kyaffe kino tujja kukikuuma ng'abatuuze bannakawa so ekifo kino kijja tuyamba okwasaganya ensonga ez'enjawulo ekifo kino kigazi bulungi era nga kisukkako ku kitundu kya eka half an acre ekifo kino we tuli era nga twagala naggazi wamuko saidi eno era munaku esali za wala nnyo mujja kwa mukomawo wano mulabe nga ate tweyongeddeyo ku saidi eri tulabenga kikaziwira ddala tusobola okwasaganya itwagala okwasaganya twagala okwebaza abakulembeze baffe buli omu eyeetabye mu nsonga eno kubanga kakasa mujja buuza nti abantu wano bwa buseere wali ku luguudo mukikoze mutya yes era waliddewo ssente eziwerera ddala ate nga ng'ekibiina tukyateeka mu kubanga bwe mbagambye nti tukyeyongerayo saidi eno njagala okwebaza abakulembeze baffe ababaka ba paalamenti n'abakulembeze baffe mu local governments buli mwezi bawaayo akasente eri ekibiina ne katuyamba okuddukanya emirimu gy'ekibiina era ng'ekibiina paalamenti nayo nga tukyaliyo mawulire ga NUP balamu yakiguddeko e Canada wamu ne honorable nankabirwa bakiguddeko bubi nnyo obanyola okubeera nti nno NUP Canada yabadde bagamba mugende tetubeetaaga wano mutuyisa bubi nnyo fe abasinga twadduka buddusi mu ggwanga eyo so bannaye mutuviire kankuwa akatambi n'ebbalamu ye yabalaze ku luno yakyusiza ku ssaati yabalaze nti nno ye byonna byonna byemwongera bimuyita ku matu simanyi ggwe bw'onookiraba kubanga okusinzira yabayambyeko n'okkuba engalo ndowooza ng'abalaga nti demonstration yammwe terina makulu ndowooza bwatyo yabaddala alowooza naye ebintu bino si byangu kankakuwe Shut up on you! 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 Shut up on you!
Okay, ngatuwe yongerayo, Zari Hasani, Serebu wafe, Sweta wafe, Motanzania, Zari manji, South Africa. Avudeyo n'obugambo obwenja wolo, obukona, banansi abali wanonga, baba gamba, banaye, bintu bino, wosaba obuyambi omusama na kugamba antitalina, tolo woza antitalina, na yabate ya kutade kubajeti yenga jawano. Yabada ako nandoza, bamusaba asaba, mbuna, nina itemba manjida nyonze na chizula, abasama, abasama bajane programu zaabwe. Bajane programu zaabwe zoka. Agamba kangende Uganda njoge. Kuba mbade kucharonga mbona abona. Mbade kucheyonga mbona abona. Kati wajia wano. Amekinga shua. Ebanga liari uo wikisi bide wa satu. Alino kujoge la daraso. Wano kudayo kukola angagamba. Why? Nsanyo seko. Bafunye muka vacation ni wadatefe. Tuachizula anti abasama babera nesente. Babera kone ezo zokezo okulia. Au mbara tezisu kawo togena na chizibu kubulira musama zali amazina abagamba banayi tubera tulina kasente na ate tuba tuze kuumulako buwumuzi ndoza kankuwa utambibwa zali buno nga nnyonnyola kumbera abasama gyembayisamu atende ebintu byemba gamba mwizi okuloza nti byakusaga obo mutu bato yagala buwa buwisente mune obo yagala omuwa nenga wakwa approaching denaye wabadde n'entegekayo osanga bakulekedde sente za kameza oyina kugula ennyaanya oyina kugula ebintu byawaka olina gamba ate nina okulaba John leero naye ugendayo nina ugendayo nga akaviri kanyiridde kati akwate sente z'okugula ebintu byewaka aleme gula ebintu byewaka awe gwe ayagala ugenda okukolera John akaviri tomanyoma ne John John avaayo nazza sente naye nga wazirabyeko bazirese ku kameza ziba zize nga bazireseewo nga ziina ebyokukola tebazireseewo tuzijja kuyingira mu ssaala asabe ez'enviiri naye omuntu wakeera ku makya naga nti talina ssente aba zirina naye nga zirina ebintu bye byapanze naye olina akuuma ssente n'omwogerera munoonyezamu ki ekikugaana noonyezizo muyira nekye mutamanyi ove South Africa ng'okimanyi ogenda kuba ku gavana oyingire ku chop life oyingire ku illusion oyingira ng'olina bajeti y'okudigida je chidi olina jana akabira ebizubi wallahi wembe South Africa niwe nkusanga kukubu era nkuganja biraba kanzireyo nja biraba oba togena ate kuyingira mu budget ya sanyu lyange zije nategese nenga ngeda kampala nino chikuba ate kinemezo kuwa mutogerera bubi oluusi omuntu ova eno nno ng'obadde ku kipaka zino oyiyiza ddala nno ssente ngenda Kampala kikuba n'olyoka ogwa mwoli n'akukabira ebizibu nomwe oba singa wabitadde ku list nga biri bwe biti ze twandemesa kuba gavana njikuba sereza embana zirese ku digida banja kulaba luvannyuma mulekerawo okupulaningira ssente zaffe wema nkugambye nja kuwa ng'onsanze nja kuwa era abasinga nno nze mbawa nze lwakuba sikweraga banna ebintu byokugabiranga abantu ssente nga balina ebizibu n'oweraga ate nti guni muyamba si kirungi nze nga nyamba abantu naye namusangamu oli akwogera naye nalwo omukazi yayagala okunkubira e South Africa yayagala okukola restaurant tugenzeyo okupate n'asaba 200,000 mwengeyo gwamala okulinnya n'ayomba nyonyonyo nakusabye n'essente 200 gya randi nga nninga atambudde nnazo bwe ziti zibanga 1,500,000 tiziri wani
tulibula ya bulwe tulaga mafuta airtime swipe swipe airtime internet banking tikisha kwa sana sente wan nti cash cash money hata na ya galo kunku wa samu wa demtuale hivi jarandi ya kule restaurant ya rini na ankubi aivana vana imwe muniza nana imwe muniza vana dayo kumusalo buze mukama zena kukola chiro achibali bafuna zenga nange ndudde mu line obudde mu malango ino busungu ku mutima onyigira abantu wallahi butwale ngo saba allomgame allantera mu bwangu aiwani giro omuntu olwa sente de dite olini jononi edido look for your own bana aiwa ivana oli abula n'okutta nze nkugambye baali bankubi sente zange zeyansabirawo munoonye sente daimwe muve ku bantu bw'aba akusuubiza ajja kuwa bw'aba takuwadde sibbanja dayewa allah omusabe mwogera bubi oluuse muniiza baana imwe nga maliriza zali naye bade ngamba nga maliriza ne Zari. Ya nga maliriza Bobi Kyagulanyi yakubye Bobi akavulu mu ngeri ey'enjawulo. Enjawulo nno yabadde etya. Yafunyeyo awakatambi kamwana mulenzi. Tugenda kuba tumbafunira kawo mu interview ndozo olunaku olw'enkya njogeddeko naye Swag Nation. Swag Nation siba alina engeri gy'akolamu actions ku TikTok okwo n'olowooza ddala kati ndi na Bobi. Bobi akalaye nagamba naye bwentu wensimayiringa simayironga nene nnyo simanyi oba president wate wasimayiringa naye gwali eyo osobola okubeera nga otubuulira Bobi wate wasimayiringa oba jukira emabega kawo Benison yali akola Folu General gwe yali akolamu alaba TikTok bagamba ndooza endabikaayo kye kiri kye bakuzannyamu endabikaayo abaana ba TikTok tebafaayo nga bakufunira concept nga bakuzannyamu so mukulu ono Swag Nation ye yasalawo kubeera nti azannya Bobi Wine azannya Bobi Wine n'akola bu statement obukoona nga Bobi onako olw'enkya tujja munoonyako tube nga tusobola okumufuna tulabe Swag Nation agamba atya ebintu bino yabitandika ddi abikoza atya kiki kyakola bagamba TikTok eneberako nnyo ba time wasters ndoza tujja kuba tumufuna kankuba akatambi kano nga Bobi abuuza Bobi tekibanga ddala osimayiringa ng'ono anyway kanka kuwe kujukiza ndamwega figa badega kutusiwa ko Connect Properties Uganda Limited bakafuli ba real estate business mugwanga Uganda genda yo wali Kampala Road Mabilizi level 7 obengo sobola okubeeranga ofuna okuyambibwa mu real estate wamune nansa na ku masto opportunity back building level 2 wojjo kusanga banafa ba home connectees home connect banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited wajio kubasa angao ba kuyambeko mumbera yona ya real estate ntegeza kuzimba poloti byonabyo nabajja kuba bikwatirako mpola mpola Biva Organic basangwa ku Access Building Lubaga Road ku lugudo okuli engalabi Biva Organic wajio kubasa angaba nafabo bubagamba ba deto bulwaddewo bonna bakujjanjabise eddagala ly'obutonde
Mudagala lyo butonde mbajjo kuyita okujjanjaba na kugambe dagala lyo butonde teribera na side effects ziliyawo ekubebera mmere nga naye Dr. Senjobe yajikukamu okujjanjabisa abantu. Yakuguko okujjanjabisa abantu eddagala ly'obutonde kinaona ekirwadde ekyo kyonna abasajja akaweeka pukolo temukirabira muna ennaku zino weetaaganya weeka pukolo weetaaganya weeka pukolo kubanga looni bakubanja banka esika bino ate otudde mu eso olunaku lulamba ate otudde mu motoko olunaku lulamba so tolidde ku mwogo mubisi weeka pukolo aba akimala. Dr. Senjobe yakola bulungi research yo nabera na amanya nti no echo cho kibanga kigwa. Jolink restaurant and bachileka bakugamba gendo tekekeo birthday party wedding meeting osobola okuumulira basangibwa maso ka Shell restaurant ya Kabinyo ne Gardens za Mulembe osobola okuteseza ngo yingide mu kibuga kireka oba kibuga Kampala ku lugudo oludda ejinja oba jinja to Kampala we watyo just maso ka Shell. Labongo Art Village, Labongo Art Village wano wasala okubera nga bayamba bakola art for charity mwayambira abantu abalina obuzibu obwenjawulo abaliko obulemu abali ku street abalina ebizibu omukulu Labongo noza mwala wa interview twakola eyasembayo nga abakikwataganya bulungi nnyo akugamba ye art we wa charity support for charity ye Labongo Art Village genda wongo ogulawo ekibumbe genda wongo ogulawo flower pot gina wongo jawe kifananyi byonna byonna omukulu ya bilina haji kivumbi ye musomi wa dua haji kivumbi ona kugamba ntino gwe kasitoberango ene kizibu kyonna ekyenjawulo mukone ko bukonyi ajja kuba asobola okusomera edua noberanga dala mbotofu ebintu byo bikutererera bulungi nnyo ebya namaddala haji kivumbi yajja kuchikumalira ekyo. Nyongela wongezi kujukiza antino bajita da final channel, subscribing, liking, commenting, sharing, ne wano babenga basobola okulaba mauliega na agenja ulo. Na kuru walero, tukoze kastero kafekali ya keda, uruobu zivu obutebereka na yenga ndo oza. Chijia kugwa. It is the final channel. Be in the know, we out.